Destiny Nuggets with Dr. Destiny Ntabazi. Gwe nange tuine sawa abiri mwenye. Engeri jokozesa esawa abiri mwenyezo. Esala wo kinene nyo. Engeri chi jogendo okuva wansi okusituka waguru. Waliwe buziza lwaki mu sawa tuine obutikitiki. Tuine dachika. Netuba ne sawa. Mubula mubwa fe chato ndibu anti. Ebintu byokola oina bikola mu small amounts mu butundu tundu obo muzungu kyayinza okuyita cells oba mu bulamu kye bayita obubuloka mumanyi kye bayita obubuloka bw'omubiri bu cells kino omubiri guno gw'olaba okusobola okubeerawo nze okusobola okutuula ne njogera nti obubuloka bwange obw'omubiri bukola mu ngeri eyo lwakuba tetugiraba naye nga bukoleramu mu bubulooka obwo ne bupangapanga ebintu ebyo ne bivaamu omusaayi ne gusobola okutambula ne nsobola okussa ne nsobola okwogera emikono gyange ne gisobola okutambula lwaki kubanga obubulooka obwo buba bwepangapanga bwe buti ne bunsobozesa okuba nti obulamu bwange busobola okukola ekintu kino kati naye olwokuba nti buddukira mu muzungu kyayita microseconds. Nti budduka mu kugamu nziruka y'enjawulo kyobula nti obulamu bwaffe buli lunaku buli wiiki buli mwezi oteekwa okubanga okola ekintu ekitono ekyo ng'okola nga omukyayi n'agamba nti olugendo lwa mayiro 10 lutandika n'ekigere kimu olugendo lwa mayiro 10 lutandika n'ekigere ki kati nze olunaku lwaleero kyenkola bwe nkitandikako nenyongera n'enkikola nenyongera n'enkikola kinzigusa ewekyo ekiri oba kyenjagala okulaba nga kikolebwa mu kitabo kyange Fulfilling Your Dreams kyenina wano ku peji ya 38 nawandiika ebigendererwa 10 ebigendererwa bitwandiise goals ate nga mmaze okugamba nti ebigendererwa bikusobozesa okutuukiriza ennono mu bulamu bwo ebigendererwa 10 bino ekisooka kiri nti erikulu ennyo oba ekikulu ennyo mu bulamu bwo kiteekwa kuba kigendererwa kyo your most important goals must be yours ebigendererwa ebyo eby'omugaso ennyo biteekwa kubanga bigendererwa byo ekyokubiri n'empandiika nti your goals must be meaningful nti ebigendererwa byo biteekwa okubaamu n'amakulu biteekwa okubaamu n'ensa ekyokusatu nekiba nti ebigendererwa byo biteekwa kubanga birambikiddwa ate era ng'osobola obbisa ku minzaani n'obigereegeranya kansooke nkikuddira mu luzungu nti your goals must be specific and measurable nga obigereegeranya ne weetunuulira n'ogamba nti olunaku lwajjo nakoze ki wiiki ewedde nakoze ki bwe njigereegeranya n'ebyenkoze mu wiiki eno bisobozesa okunzigusa ku luyi luli ekyokuna ne kiba nti ebigendererwa byo biteekwa kubanga biri flexible osobola obbikyusaamuko osobola okugamba nti kansooke kino kuba kyo nkiraba senga nkikola kati kijja kunyanguyira okukikola n'okiggyawo kati your goals must be flexible ekyokutaano your goals must be challenging and excitement ebigendererwa byo biteekwa okuba nga bikusoomooza ate era nga bikusanyusa nga bw'obirowoozaako osanyuka bw'obirowoozaako owulira mulimu gwe nga yiwa fulfilled nga ojjudde ekyomukaaga kiri nti your goals must be in alignment with your values biki by'okkiririzaamu ebyo biki by'oyagala
bantu bakumanye mu bulamu bwo mu famire yo mu rugendo lwo mu kukula kwo ngo guseri uyagala bakumanyire kuki kikibwe bagamba nti Dr. Destiny Ntabazi abantu balowooza eki era byenkola biri mu kowa lyerimu n'enzikiriza yange n'endowooza yange ekyomusanvu kiri nti your goals must be balanced oteekwa okubanga obiwe obigeregeranya kugamba nga bw'okola kino toyagala kulekerera kiri togoba nnyo bigendererwa byo neweerabira famire y'emabega togoba nnyo bigendererwa byo neweerabira eddiini yo enzikiriza yo mikwano gyo ebikusanyusa ebyemizannyo kuga togoba kigendererwa kyo n'oleka ebintu byonna ekyomunaana your goals must be realistic oteekwa ng'olaba nti osobola obituukiriza osobola okubikola osobola okubikubomu oluku ku mutwe ekyomwenda your goals must include contribution ng'ogoba ebigendererwa byo tunuulira abeetaaga obuyambi tunuulira abeetaaga okuyambako tunuulira abeetaaga okusitula tunuulira abeetaaga obuyambi oteekwa okuba nti ng'ogoba ebigendererwa byo ng'ate olina omuntu omulala gw'oyamba ekyekkumi your goals need to be supported nti ebigendererwa byo byetaaga obuyambi kintu ky'olina okumanya nti ku nsi kuno toliiko omu wekka era togenda kubaako ky'okola kukimaliriza ng'oli wekka oteekwa okumanya nti neetaaga abantu era abantu nteeka okukola nabo nyina ne puli abantu abamu nga bagamba nze abantu bantama abantu bakutama ogenda kukola naani nyina ne puli abantu abamu nga bagamba bannayuganda bantama ogenda kukola nabaani abo abantu tubeetaaga obeetaaga era tewali lugendo lw'oyinza kutambula nga tolina bantu Destiny Nuggets with Dr. Destiny Ntabazi.